buse munnaye oluvannyuma lwa Omar Ley okujja n'abakwako ekivulu. Abayimbi bawana abakulu kasita balaba ku bwana obutonga amalusu gabayiika. Sindi yogera amazima. Oba tewasindikidde kavubuka ako message ne kagana kabuziddamu. Kana kasisa amanyo ku kivulu. Banoonya basajja. Ate n'akayita idiot. Atemba yes kasita omukazi olemu omukwana neeteeka ku mudaala ng'akuvuma. N'otandika okuvuma. Nga bavuma ggwe. Genda ku BBS. Natuuka abakazi basatu ne beekuba ebikondi. Nampijja ne nabatanzira bagala okulwana. Buli omu alwanira mugogo nga balwanira ggwe. Kasita nabagaana okubaagala ne bagana Dr. T Musiru. Balwanira ggwe. Nze ndi musiru. Nga balwanira ggwe. Kunze naawe ali ku kamera ani musiru. Kati Sindi kye kyakisinga omuyombi ennyo. Anti Sindi kiri bwe kiti. Sindi mubbi w'abasajja. Yabba wani. Omar Ley yamuleeta mu Uganda. Yajja kulaba girlfriend we mu summer days. Mu gundi. Winter days. Ani girlfriend wa Gundwa Sindi wa Omar Ley. Ani girlfriend. Lecho Magoola. Ono obanga ina. Yes obanga ina. Kati kitegeeza otalo lwa kaboozi. Omar Ley nga muntu obanga. Lwaki abayimbi abasinga mu Uganda bali mu kuwala n'akavubukaako. Kanyirira bote banaaba. Kati Gravita anaaba. Gravity. King Sahana aba. Kamiliyoni ana. Kale post ya King Sahana agamba. Abayimbi abanaaba mu Uganda mulimu babiri. Bob Wine ne Bebe Kulu abatebanaaba. Okiriza nti lero Bebe Kulu anaaba. Bebe Kulu anaaba mwana wa mugagga. Kyabasinga in fact. Bebe Kulu. Amuyimbi kyo mulala naaba. Kenzo tanaaba. Bola ate bola anaaba oli musiru. Owakanyanze. Big talent. Owakanyanze. Big talent. Mulowooza nti ensi nnyangu. Ojja kusuulako emitwalo ebiri mu masengere ng'omanyi ojja kukasangawo. Anti bonna abayitawo bakungu b'abeene. Bagenda kakuddiza, bagenda kakuteza.